Abaduba ala nanyini buyinza aba Islamu olwaleero basibye mbikujjuko ebya Eid al-Adha ngeno Eid enkulu ey'okusala ebisolo era esaliddwa n'okwetoola ensi. Mu kusala Eid al-Adha obubaka mu miziki ky'egyenjawulo wano mu Uganda okusinga bwetoolodde nnyo okusaba gavumenti ya kuno ebeeku kyekolera embeera y'ebyenfuna enyigirize nnyo omuntu wa bulijjo naddala emiwendo gy'ebintu egyeyongera okupaala. Jaja w'Islamu omulangira Alhaji Dr. Kasim Nakibinge akungulwa ku wadde gavumenti esitukiremu erwanyisa ebikolo by'obumenyi bw'amateeka ebisitudde obutenkundi ensangi zino ebituuse n'okutiisa bannayuganda abamu okwekolera emirimu gyabwe. Omulangira Kasim Nakibinge bino abyogeredde mbikujjuko abyogeredde ku kijula eky'enjawulo kwasembereza abaddu ba Allah makaage kasozi ekibuli oluvannyuma lw'okusala Eid al-Adha n'akuutira ab'obuvunaanyizibwa ddala ku by'okwerinda by'eggwanga lino ensonga eyo bagisalira amagezi ng'ekimu tekinnasamba ddagala. Jaja w'Obusiraamu era akubiriza bannayuganda okuyigiriza okekkereza katono ke balina nga bwe basaba omutonzi abayise mu kusoomoozebwa okuliwo okw'ebyenfuna ebitaaguse nnyo. Ng'embeera y'ebyenfuna mu nsi yonna si nnungi, wadde kiribwa ekityo tujja kusaba buli alina k'alina ng'omaze okumaliriza ebyetaago by'ennyumba, yamba abali obubi. Kati eky'okukikolera nga bwe tukyakinoonya abantu n'okubasaba tikoli nawo bubanga Allah akusaasidde okyayingiza kakwate n'obwegendereza. Omumyuka asooka wa Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Alhaji Dr. Twaha Kawasa Kigongo akubiriza abantu okwefumiitiriza ennyo ku bubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bw'awadde obwa Eid al-Adha naddala mu kaseera kano ng'ebyenfuna bitabangufu. Bene yatuwadde obubaka obugamba nti tukuumagane ffenna tuyambagane butuukidde mu kiseera kino nga Abasiraamu bagenda kusala bisolo era abobaka bebaddina wane wajjajja mbuga. Jjukira nti embeera gye tulimu mbeera ya kaweereege, ebiseera bya kubanga abantu banoonya ekyokulya, laba nti banno bonna obaako ky'obawa ne mugabanira wamu, si nsonga Basiraamu basi Basiraamu olunaku lwakweyagala. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shabani Galabuzi asinzidde mu kusala Salat Eid ku muzikiti ekibuli neebaza nnyo obakaka bwa Buganda olwa pulojekiti ya Mwanyi Terimba gye bamutwalidde era alaze essuubi nti nabo ng'Obusiraamu yakubayamba nnyo okwekulaakulanya. Na project mu ofisi yange yampereddwa Ssaabasajja Kabaka ye Mwanyi Terimba, naye ng'ekinneetaagisa njagala ttaka eritandikibwako yika 10, yika 20 oba yika 10. Project ye yampereddwa esaabu lyayina ettaka ng'eri mu ofisi yange, mulimpe nteeko project, naye nga project ya Busiraamu egenda kuyamba umma ye Mwanyi Terimba. Ofa bagimpadde okumpende kwezi obwereezo nna zenjagala okussaako pulojekiti eyo n'okulabirira ebikyetaagisa okubeera nti eyimirirawo. Okusala Eid al-Adha ekibuli kwetabiddwako minisita w'ebyettaka mu Bwakabaka Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalubo n'omumyuka we Hajji Hamis Kakomo, omubaka wa Kira Munisipaali Ibrahim Ssemujunganda n'abakulu abalala. Mu buufu bwe bumu, Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje akyomedde nnyo gavumenti olw'okuteekawo enjawukana mu basomesa b'eggwanga lino bwe yasalawo okwongezaako abasomesa ba sayansi ate abasomesa amasomo ga arts ne baleka nga bayaga, kyagambye nti kya bulabe nnyo eri ebyenjigiriza by'eggwanga. Bino Sheikh Mubajje abyogeredde mu kusala Eid enkulu ey'okusala ebisolo gy'akulembeddemu kasozi Kampala Mukadde. Bwetwogerera kati mu ggwanga waliwo ekizibu ky'abasomesa, waliwo abasoma amasomo ga sciences nebeera n'abasomesa amasomo gebayita aga arts. Nga we twogerera gavumenti erabika nti eyagala kusosola mu baana baayo nti mwe abasoma sciences mwe baana balungi ate mwe abasoma arts mwe mwakola nsobi nnene.
chitu ekitali kituufu. Ate kituufu kiyinza okudda eri government ye nnyini kuba yateekawo amatendekero agatendeka abasomesa ba arts. Nga tebuulidde baana baayo nti bannange temugenda kusoma masomo ago tetugeetaaga tukubira omulanga government. Abaana baayo bayise bulungi. Aba arts tebaakola nsobi n'olwekyo babawa omusaala ogusaanidde batekewo enkola etandika mpola mpola bagende nga bajja amasomo ga Mu kiseera ky'ekimu Mbajje yeebazizza Allah olw'okuwulira okuwanjaga kw'abantu be ekirwadde lumiima mawuggwe ekyali kituga bangi n'akikakkanyaako abaddu ba Allah omwaka guno ne basobola okutuukiriza empagi enkulu ey'okukola hijja. Abasiraamu badde tebakola hijja naye alhamdulillah abo Allah baasobosezza omulundi guno basobodde okubeera nga bakola hijja. Ekyo tukyebaliza Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti edduwa zaffe ne sola zaffe ne kunutu ze twasabanga yazaanukula ekirwadde kya korona ne kikendeera wadde nga tekinaba kuvaawo. Tusaba Allah akiggirewo ddala. Tuyozaayoza bannaffe abaagenze okukola hijja ejo baabadde mu Arafa. Yes, abawandiisi wa Kampala mukadde Sheikh Ramadhan Mugalu atangazza kwibadde biyitingana nti yagobeddwa ku basabawandiisi b'omuzikiti guno ogwa Kampala mukadde nti yagobeddwa ku basabawandiisi bwa Uganda Muslim Supreme Council n'agamba nti byapa. Ebibadde bigenda mu maaso ku mawulire ag'enjawulo ku mikutu ag'enjawulo nga bagamba nti Secretary General wa Uganda Muslim Council agira Ramadhan Mugalu yagobeddwa si bituufu. Nkiiko zaatuula lukiiko olwasooka, nkiiko z'obusiraamu enkulu olwasooka okutuula nga luyina ensonga yaalwo erusooka ne lugamba nti tulina bye twetaaga okwetegereza tumusaba mu dakiika nga bbiri tumale mu lukiiko asooka atuleka awo wabbali katebe. Naye mu dakiika ezo ebbiri esatu abantu genda okwetoloola nga Taba miruka wa wataka bajaja bakulu b'obusolya wanombaka kwa Buganda akulungudde olunaku olulamba ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mmengo akomekerezeddwa n'okusaba jaja okunyikiza ensonga z'ebika mu miti emito n'abavubuka ab'omulembe guno Omutebi mu kaifuba okuzza Buganda ku ntikko. Mubaka bwakatikkiro bwatisse Katikkiro eyawummula Oweekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere mu kuggalawo ttabamiruka ono ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Emengo gattako bazzukulu ba Buganda ababadde bagoberera ku mutimbagano nga bali e Bungereza. Mukuumadda omulala kino ganyiza nti ensonga ezeetoolerera ku nnono n'obuwangwa omuli n'ez'ebika zeetaaga okutambuliza mu mbeera eyanguyira abavubuka ab'omulembe guno naddala babeera e Bulaaya era n'asaba buli kika okwettanira enkola eya tekinologiya. Mu ngeri emu Katikkiro akubirizza abazzukulu okuwandiika ng'ebyafaayo by'ebika byabwe bisobole okuumibwa ate n'abaliddawo bamanye obuvono obuddo. Okunyigiza ensonga y'ebika mu mulembe Omutebi kisaana ekwesigamizibwa ku mbeera eyanguyira abavubuka naddala abo ababeera e Bulaaya. Kyetuva tukubiriza buli kika okwettanira tekinologiya buli kika kibeere ne webusayiti omutimbagano. Ku kibanja ekyo kwandibadde kussibwako ebikwata ku mutaka owa kasolya ow'ekika ekyo, emitendera egiddirira n'ebirala emirimu ekika ekyo gye kikola mu Lubiri ne mu Buganda wamu n'enteekateeka zonna eziruubirira okutumbula ekika. Omulembe gwe tulimu gutambulira nnyo ku by'enkulaakulana era buli kika kisaana okuba n'enteekateeka eganyula abazzukulu obutereevu. Ku lulwo Oweekitiibwa Mulwanyammuli Ssemwogerere ajjukizza abaana bannambi bakomye okusaanyaawo obutonde bw'ensi. Nze muli mpulira okweraliikirira kw'amaanyi. Ebibira byonna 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 bitemeddwa biweddewo olaba newofesese naye newalala ewatali gye babikolamu abo abasigansimbi batemye ebibira kumpi buli wamu. Naye bannange ensonga eyo era okumanya ensonga eyo nkulu banneemujjukira ne Ssaabasajja Kabaka olwalinnya ku Nnamulondo y'emu ku nsonga enkulu ennyo gye yabuulira Obuganda. Bajaja abataka abakulu b'obusolya nga bakulembeddwamu mukubiriza olukiiko lw'abataka omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba babuuliridde bazzukulu baabwe okubeera obumu ate beenyigira emirimu egy'ebika. Nze mutaka Yiraga Ajuri Frederick David Kasibante omukulu w'ekika ky'Embogo. Ekikulu ennyo kwe kulaba nti tuwuliziganya bajjajja wamu ne bazzukulu baffe ate n'okusala amagezi okulaba nti twongera okunyweza Obuganda. Bwe tuba twagala Buganda yaffe n'Obwakabaka bwaffe okubeerawo n'okwongera okugenda mu maaso tulina okulaba nti bye tukola byonna nga tugoberera ennono nyweze Nnamulondo kubanga ffe tusooka okuvunaanyizibwa ku Nnamulondo kubanga njagala okwejjukira nti Ssaabasajja ava mu lulyo Olulangira.
nze omutaka bungu matia kawele uburibu enguzi tubufu mirira amataka na dranzi mbufu mirira nyo mkoze mingi nyo na yoko hobi si mkoze nze natigo katendi mchivi godfi katikilu mchikacho wakabe ye mkubidiza barizukuru wakabe mchikacho wakabe jumwe wale nyo kutuma manja agaba kuruwelika ngandu kwa tamiriko ono yewa mnundi ogokusatu wabajaja batakawa kurubu soria kumulundi guno bajaja babangu dabazukuru wakabe kubintu ebyenja ulo ngo mukubiriza olukiiko lw'abataka era wakasolya ke kobe abangudde abazzukulu ku nfuga ya federo enono n'obuwangwa omutaka kidimbo wakasolya ke nkerebwe Dr. Grace Bakyayita abangudde bazzukulu be ku namutayika wa Buganda ate omutaka Nsamba wakasolya ke ngabi asomesezza abazzukulu ku nnono ey'okwanjula n'omukolo gw'okukyala wano mu Buganda abataka babadde bumune bakatikkiro baabwe abaka basabasajja mawanga agibwe n'abazzukulu abadde bagoberera ku Zoom ng'omulamwa gubadde kugamba ntendeno n'obuwangwa mu bukulembeze obakakyo kano. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga alabudde abavubuka ab'omulembe guno Omutebi okomyewa amalala n'omulugube ogususe nga bakola emirimu nti gujja kubafiiriza birungi kafukunya. Katikkiro abadde ku mbaga y'obugole omuweereza w'Obwakabaka Padre Kigande yaliko ssente w'abavubuka mu Buganda kwakubidde ebirayiro by'obufumbo obutukuvu ne mwala munne Prosse Nakalega mu lutikko ey'ekitovu eyitibwa Our Lady of Sorrows mu kibuga Masaka n'agamba nkyenyamiza nnyo okulaba nti abavubuka abeegwanyiza obuweereza tebaagala kuwabulwa ekyolekedde okunyika Uganda eyenkya mu ddubi. Bwe babeera ku mirimu bakinoonyamu kugagga nga tebannakifunamu bumanyirivu. Ogagga walinotya ku mulimu gw'otannaba kufunamu bumanyirivu. Bwe bagenda mu bukulembeze tebaagala kuweebwa magezi, tebaagala kuwuliriza abo abaasookayo nga mwami John Kawanga ayinza okubayita abakulembeze bano ba Hakim Kizza ne bagamba nti abo ba myaka gya nkaaga obukadde magezi. Bwe tubagamba nti okuvuga boda boda kulungi naye okulima emmwanyi kyekikira nga bagamba nti ani akumiikiriza emyezi 19 emwani we zinayengerera. Bwe tubagamba nti basooke bategeere ebyensi balyoke beesooka ebyobufuzi nga babuuza nti obote obwa saba minisita yabulira ku myaka emeka nga mbadda muntu waje yatuleka abavubuka waje baatuleka mu kwefuga omulembe Kabaka yakuba naye ka mbagulire kitegeeza bino obwerufu mbeera zammwe zonna okuyaayaana okubuulirirwa okukola ennyo okukola tekutta pokino uno kyenda mwena mulaba okugumiikiriza ebintu byonna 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 byetaaga okugumiikiriza obufumbo buli mbeera yonna yetaaga okugumiikiriza. Katikkiro era asinzidde mu misa yemu n'ajjukiza abavubuka wano mu Buganda obuteera birabo baka maaso mungi bwe yabawa mu mwaka gw'2020 bwe yalangirira nti omulembe gwe gw'abavubuka kyokka nti mu kiseera kino waliwo abaguzannyiramu obuzannyizi. Omulembe Kabaka yakuba wapadde nawe kusikobye yasinziira ku Namulondo n'alangirira nti kigende mu byafaayo nti omulembe gukubadde gw'abavubuka. Kino kyali kiragiro eri Obuganda okusoosowaza omugi gy'omuvubuka. Ekiragiro n'ekirangiriro kya Kabaka kwali kulaalika bavubuka okuyita mu mugi gy'ogwo n'obuvunaanyizibwa. Emigigi gy'obulamu giri ena. Ogusooka gwe gw'amabujje, oguddako ka ogwoge gw'okusajja kusembayo gwegu ebintu byonna byakugumiikiriza. Musumba w'essaza lya Masaka kitaffe Bishop Severus Jumba agasa abagole bano Padre Kigande ne Prosse Nakalega abakuutidde obutaswaza ekereziya ate basigale nga baweereza Obuganda mu mbeera yonna esoboka. Naye ate nze ndi mujulizi wa nkizo awo nno kugenda kulangirira okuva leero ne bulijjo Padre Kigande ne Groskopia Nakalega Cathedral Administrator wa Lutikko y'ekitovu Reverend Father Anthony Kakumba abuuliridde abazadde bakomye okwagala ebintu ebisukkiridde mu baana baabwe ab'obuwala bwe batyo ne batiisa abaana abalenzi okwewangulira obufumbo obutukuvu.
Mukolo guno gwetabiko minister abavubuka mu Bakabaka w'ekitiibwa Henry Moses Sekabembe Kiberu, minister w'ebyenjigiriza y'omulo w'ekitiibwa Masagazi Masazi, w'ekitiibwa Mary Babirye Kabanda, omukungu Josephine Nantege, omukungu Edward Kagwandagala n'abakulu abalala bangi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener ha nzijukira mutabani wange bannanga bamujeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Mouth Freshener bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Mouth Freshener kawunya bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi. Akanzali akazitoye mfazo. Nezifuno buwomi obusukurumu. Sako Sahara Tangawizi Tea. Amajani agawachaiwe dekende. Na yenafuno buwomi obutagambika. Biaka kasiwa UNBS. Ngabili maduka gona. Omuchala dembi liyo kwa ukanane basi. Nga chizulanti ya tumeru endiga. Ngamuna mateka majira ni kazibwe wanyonyola. Mu mateeka agafuga enjawukana mu bufumbo. Singa omukyala awa obujulizi obwenkukunala nti omwami gwe yafumbirwa ebbanga lyonna lyamaze nalyo ne bagubeera mwezi gumu ba myezi ebiri nti omwami oyo yatomerwa endiga era n'alaga n'obukakafu okuva mu basawo abakebera abaami mu nsonga ezo obufumbo obwo busazibwamu bunnambiro era oyo omwami eyatomerwa endiga naasigala bwatyo nga talina mukyala era naaliirira n'omukyala okumuyingiza mu bufumbo ng'akimanyi bulungi nti yali yatomerwa endiga nga abaddu ba Allah bakyali mu bikujjuko ebyayidi Aduha akulira oludda oluwabula gavumenti mu Parliament Mathias Mpuuga Nsamba yennyamidde olw'embeera ebyenfuna enyize bannayuganda okukamala ate gavumenti netebaako kyekola kuyamba muntu wa bulijjo Tom Sankainja kabituwe akulira oludda oluwabula government mu parliament era mbaka wanyendo mukungwe mu kibuga Masaka w'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba yennyamidde nnyo olw'abasiraamu abangi baagambye tetebasobodde kuza lunaku luno olwayidi olw'obutasobola kubaako kye basaddaaka olw'embeera y'ebyenfuna ey'obwerinde eri mu ggwanga w'ekitiibwa Mpuuga abadde ayozaayoza abasiraamu okuyita mu lunaku lwayidi n'agamba nti embeera eno yeeraliikiriza nnyo nti kuba tewali bubonero bulaga nti egenda kutereera embeera eno ffenna etukemmensa emmeeme ate nga tulaba obubonero bwonna bulaga nti eneesobola okutewulukuka mu bbanga ery'amangu ddala obulagajjavu eri bannaffe abalina obuyinza n'okweyagaliza n'okwekkusa tebisobola kuyamba mbeera eno okudda mu nteeko mu bwangu njakusaba bannayuganda mwenna gye muli embeera eno ekeba malamu maanyi naye okusigala nga tuluubirira ekisinga obulungi asambaza abali mu buyinza abakifudde ekyekwaso nti embeera eno bw'eri ne mu nsi yonna n'agamba nti bannayuganda tebabanja gavumenti ya nsi yonna kuba nayo teriiyo teri gavumenti gye bayita ya nsi yonna wabula babanja gavumenti yaabwe eya Uganda gavumenti gye bayita eya Uganda yeeyita eya Uganda ffe gye tubanja okubaako kyekola era situwagala yeekwasa nti buli wamu waliwo ekizibu wabudu wa mwalu wechizibu, echizibu wechia wanubuwa chusatide magezi chi ngojie kwa kwe kwasa. Tom Sange Kayinja kura CBS Masaka City. Mubufu webu mwabuo, regional card ya tuwa lechitundu wechia West Buganda Sheikh Maweje mbukulembezo wa Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Juma Kabanda alagude banda Uganda antipali ndiro kula bebizibu wakafu kunye bisinga kubino nibalawa kwa mchisera chino na agama antubuzibu wanabufude kubantu kunyiza katonda nibava kwe bibali nokola. Sheikh Maweje asinzi demokusala idi kumuzikiti masjidi Tahwa ekirimpenja mu district ye Gomba n'agamba nti abantu basusse okukola ebyambyone gamba ng'okuguza bannaabwe ebintu ebyayitako edda batunda eddagala effu n'ebiva ebirala ntoko ebinyiza Katonda n'asalawo ababonereze nga mwe muli n'ekyenkuba okugaana okutonya okusala kwetabiddwa akakulira ettwale ly'e Butambala Sheikh Muhammad Kiraga akulira omuzikiti gw'ekirimpenja Sheikh Mukuye Sefi n'abalala
Ate disuikadu wa Mityana Sheikh Ali Kasalika sinzi demu kusala Eid al-Fitri kumuziki gwa Masjid Jamia mchibuga Mityana na yuko kula nye temweli kudejembe mbitundu bie guangi bie nja ulo kwe kusababu buyinza baluwa nye temwelio. Nenga mchitundu cha fechi na cha Mityana mulanga gwe mkubira bebi okweli nda nchaba antubasusu okutibwa munzi tibwa yolu sago sago omuchala ne wamuta, omwami ne wamuta, omwana ne wamuta. Tusaba abebi okweli nda babirenga bongera mu amanyi. Amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha basafama. Nakutusi wako modernity. Amajana agali mwe dekende, omuli agachi subi, tangawizi ne vanilla. Wanywe de kachai ka modernity akawom. Gasange maduka ne supermarket zonna. Modernity your best choice. Budu efinyo obuwanguzi obusose mpaka za mazaga Buganda ekubye buvuma golo biri kuberere mu kisawe Masaka. Golo za Budu zitebe duwa Bukenya John Vianney nebunyaga Bruno wabula china jukiru anti mpiro gwaso ka Budu ya gwa marili ne maugula tawali Budu ya lima gana ne maugula tawali ya la wakatimba kamune. Mpiro mlala ogusambi duwa lero singo erumbi maugulo umayo echikubideo gole mkuwelele tebe duwa kapiteni wabwe Amri Mukasa. Butambale erumbi ya kabulo umayo echikubideo golo bili kuema tebu sunne kuwa bugerele bili kuwelele. Sentema songa sese kubye busujju gole mukubwelele mpaka zino ziddamu okuzanjibwa encha ku sale n'empire na Kyaddondo bugenda ku Jeff Kanebululi mwererwe ate Gomba ne Kooche kabula soke Bulemeezi ne Kyaggwe Kasana songa atema okota bagenda kuzuzumba ne Bwekula Buwama Jonaja Samwendezo olweggulo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Obudde bugayigayi mu nsi ya Sri Lanka era kunaaba kuwonga nnyo bwe bunaakyaleero nga gavumenti ekyaliko. Anti Banansi olwaliwo batami bugo amahago ba pulezidenti agasangibwa mu kibuga ekikulu Colombo abeekalakaasi bagawambye. Ye pulezidenti omukyawe Gotabaya Rajapaksa ayise mu kituli n'assaawo kakola tondeka nnyuma. Abantu bane nkumi n'enkumi olwaleero bakedde nga bakaawa okukira omusa basoose kwessa mu ddene ne basimba lwa kasota nga boolekera State House. Amagye ne poliisi bawazeewazeeko nga bakubamu amasasi kyokka abantu bano abatatya biduduma beeyongedde bweyongezi nga batambula boolekera olubiri lwa pulezidenti. Oluvannyuma magye bagasinziza amaanyi enzigi n'egyo emisanvu egibadde mu luguudo olugende wa pulezidenti bonna webimenyeemenye ne beesogga olubiri. Batuuse mahaga president ne bakolera efujjo eritoogere kika abamubalabiddwako nga babuukirabuukira mbuliri bw'omunene abalala babadde bawugambidiba ebiwugirwamu n'ebintu eby'omuwendo ebyatimbibwa ku bisenge byonna babiwanuddeyo. Mu kiseera kino president Rajapaksa Gotabaya atamanyiddwa gy'ali kyokka ab'ebyokwerinda bategeezezza tebamugyewo asobole okukuumibwa obulungi era kakano ssaabaminisita omujja ayitibwa Ranerwa Kremasinghe yakyatambuza gavumenti kyokka naye abeekalakaasi bamwesimbyemu nti tebaagala kumuwuliza agende ne mukama we. Banansi okunyiiga obwenkani ddaawo beevuma famire ya Rajapaksa abali mu buyinza nti babafuze obumbula eggwanga abalyavuwaza ebitoogerekeka ebyenfuna bigudde mwaka ku mwaka bali mu kwewola okuva e China kyokka nga tebasasula nti zebeewola beegaggawaza bokka na bokka. Akatuubagiro k'ebyenfuna aka Sri Lanka kaatandika mu 2019 era ebya COVID bigenda okujja nga gavumenti etagala naye Banansi bamaze akaseera nga beekalakaasa ne mu gwokutaano eyali ssaabaminisita Mahinda Rajapaksa yasuulawo entebe lwa nsonga z'ezimu ezo. Barajapaksa bano baludde nnyo mu by'obufuzi bya Sri Lanka kumpi okuviira ddala eyo mu myaka gya 3 kyokka baasobola kwefuga paalamenti y'eggwanga eryo okutuuka jjuuzi mu 2025 Mahinda Rajapaksa lwe yawangula obwa pulezidenti n'afuga okutuuka mu 2015 kyokka mutoowe Gotabaya akalulu yali yakawangula jjuuzi mu 2019 awo omukulu n'amukwasa ekyobwa ssaabaminisita. Banaffe agessaawa zino kangamalirize mbufunze.
abaddu ba Allah abayisiraamu olwaleero basibye mbikujjuko ebya Idi Aduha naye nga mizikiti egisinga obungi wano mu ggwanga obubaka basinze kubwetolooleza kusaba gavumenti ebeeko kyekolera embeera y'ebyenfuna enyigiriza omuntu wa bulijjo. Tabamiruka w'abataka abajjajja bakulu b'obusulaano omubaka kwa Buganda akulunguddwa olunaku olulamba e Mengo akomekereseddwa n'okusaba jjajja okunnyikiza ensonga z'ebika mu miti emito n'abavubuka ab'omulembe guno Omutebi mu kaweefube w'okuzza Buganda ku ntikko. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga alabudde abavubuka ab'omulembe guno Omutebi bakomye amalala n'omulugube ogususse ku mirimu nti gujja kubafiiriza ebirungi akafukunya. Obudde bugayegaye Sri Lanka singa bukya gavumenti ekyaliko kunaaba kuwonga nnyo Banansi batamye ne bawamba olubiri lwa president era ye president bw'alabye abeekalakaasi batamye bugo ayise mu kituli nasaba kakola atondeka nnyuma. Banaffe ge mawulire ekiro kyaleero agundegunde masomoji.